Okay, oliku Ugandan lifestyle. Weba le nyoku bango tugobe la mikono gafi wena josin zida. Babu ziza wako mwena jemuli nze waswa Emmanuel. Oliku biansi reloaded. Ngabuli jo. Muli mutia, mbatumideko babu ziza wako uriom josin zida. Mweba le nyoku okubanga mtu gobele la. Nokufuna mwecho kuiga mumbela zona ezize muja mwle ngela. Ibigena maso mwusi. Dali yuensi sibi hanga wopimanyi. Jetufu deke mabega. Atuwa ine nsonga zo msezi, mchala Jackie, ne mwami mwebe, familia ya liye, manye mituwe wangu wabino sibi angu, mafamile manji gaine bintu, ebya mwana chogera mluzungu, so sorry, bintu vyo kalogo kalenzi. Katisima nyo obo msezi chabu wangwa, obo msezi chikola chabu logo, obo msezi it's so sorry, simanyi uchitichi mwechigwa. Okuja kwenja hongena chikole kuri research endala manye obusezi buvira dala wa naye nga chenchi manyi ko ntibira kitambo ekyo kijjanga kitambula generations toso akumala gavere no foka musezi ebisede bisinga abasezi abatandikira mbyafa yo kuvuma bega ebera family ngiyo bajimanyi nsezi way back bajja batambula mpola mpola musezi musezi omusezi omuto omusezi omukuru mpaka babera nga basezi bo. Abamu watu fuka wa sezo vanyo mwrewe biwa salibu wako. For example, bichambo, komite zetu bedamu, jetu fumbi wa nebi dala. Aba singo bunji madenga mumbuzo echibuzo. Baby gotu wata asa, okuva mu family nsezi. Tulikuchina ye. I had to first take my time, na ukula wikanti, tusoka tuteleze mbeda. Then jemba update, obaba feedback, kunsonga za baby, ezigena maso ku baby. Baby wa foyo, baby wa mwebe. Ni mchala Jackie. Echiriwe chiri nti, olufanyono kubanga, bionebi olomu abidaba, tuwasolo kubanga, tuluona masajja, ne tutasa omwana, na asolo kubanga, simatuka. No mchala ye njini, mchala ye, olokuwante wachala baina emitime minafu, wadenge basungu kubane emitime jamani, yatuka na anafuwa bambi, buwa anafuwa, mchala ntupako yutumuteka, asolo kusoka afune obuyambi, afune counselingi, abeko obujenja wenja olobu afuna, ngo mchala, theni wamalo kuvaayo nga ateredde alabike naffe tubaka kadde ketumu meetinga tulabe move eddako abasinga bade mulibera likirivu omwana inzo kubanga yafuna ekitambo kizo kwanga chamwambika kizo kubanga chamwambala omwana nabade mikono mirungi okuva ku olwo abasinga bade mumbuza nyiwozo siso bade kuba replyinga neze bade manje bade kigena maso omwana kyinzo bagamba tabade mikono michamu. Abade bit safe, abade mikono mirungi nyo, tubadenga tugezako kutekinga care of that baby, okumala kasero, okuvolu, okutuko olwaliro, okusobola okubanga, maybe, tumuteka mikono mitufu. Abantu mituwa debi, ibiroze benja ulo mwakula mtia, juka tuwa kumatuli kusonga za mamateka, iranga na familia yo, netu waji kwa asaje ino genda. Then ne baby, netugezako mteleka mumbera nti, afami teswa kudamu aksesinga. Ngebidi wabiyo na tebina kula chi, tebina guwao. Na hii ndi tugeza kulinda family, tulinda mama. Wa amalizo soka ye tereze bulunji nyo. Then tumu kwaso mwana, tulabike niti mebi wabawo muvu indale dako. Tulabike chidako. Na ye, abade wabuza kuchoku banga, mwana nizo kwa yafune chitambo. Kuluka mwala kuprocess, walinga wa msala kubu vili kumutue. Choku banga yafune chitambo, siche experience nze. Wa mebi nze mbade nebaka nyo. Tuingileke mbalageko kumwana, mufuna akakisa akamulabe kwa kuba manji mwagade mulabe mwongeno kumanya embeere entufu jalimu
no safety omwana jaliko musoro kubanga mugi experience ngampola mpola nze wase Manuel mubale nyo kwanga mugobere dembere baddeo tutuuse ku baby wafe baby omuto oyogwe mulabako wano wenyini tali mumbera mbi embera jagezo kubanga watambulira mu eri bit fair ali mikono emitufu ali safe atasola kudamu kufuna buzibu tugezako kwanga tum protectinga aleme kubanga ataddamu okugenda mikono emicham wadenga bali be bazadde be na ye tuli muba kwa samebi akasira katofu ngakatuuse nga bitugezako kubanga tulinda mama w'omwana asoko kubanga ava mu mbera mwali ageza kubanga afuna custody nunji ne baby gwaza nyisa uyo namumutonera ne mumu wanange nyinaje namuja omulabye nange nyinaje namuja yo manyi tutetewagwa tuwa bidabo munaye nange nenkola chi ne mumuwa so yo yembera jali musimbi aba mwali mwe alikiro ba aina kitambo muizo gamati yafuka omusezo omuto na a ebintu byo kugumu kamade sinaba kupira bam ne bwankubadde mama we akasera bikana bakatuuse kijja kumwetaagisa ate nnyina okusobola okubanga abako muvendaji agezako tekinga mibi okusinga ku yaffe because ng'omuzadde ali responsible ku mwana n'ebyo byonna ebimukwatako oba okitegeera so yoyo baby mumulaba mulabye baby waffe bw'ogira n'ositulamuko bwe manfunya akadde n'ekidole kye wekiri wano talina buzibu embeera gyalimu eri bit safe obulamu bwe butambula si bubi atuluza amato anywa genka na kyanywa matono nnyo si maji obukitegeera so tujagezako tumukwasaganye mpola mpola azulu nga bitugezako kubanga tulinda nnyina ave mudwaliro okusobola okubanga munaye atandikirawo ng'omuzadde agende maaso yono baby mubere bagumu tewakyali nnyo obuzibu buli awo kale flaska yino mwanywera ebyokunywa bye bitontono mbagaita nnyo kyanywa kiwanvu anywa katono alia katono kuba kyali muto so within some time mama was very soon to mantali mumbera mbi aya just acha refreshing a mind ze tukuliziganya naye amuze okwebuza emagola bila baby go msajja hey, na abatu yambako we bali of course abaso kubanga abatu yambako omwana na abelawo mpola yoyo mulamu ebyo kugugumuka sina bila banyonze sina nyo sign je nago bele dente eri awe ne ba mu lusezi seza tena bakubawo ntajja kuba msezi muto kale ze wase Emmanuel Aibafe, awalunji, amazimagali ndi. Embele wa desini yangu ya nakatono. Umwana mulabye. Leso wade kwe sapolisi kujia ya mbisa kubanga. Embele wa deta usi. Waze tuwela wela kutimu kwa tulibanji. Mbali nyo kula chone kisoga. Okusoko nga tujoli nebujo kulitu sawa mama walio. Embele te wade nyamu. Nyagati soko tumujio mbele wa denzi wenyo. Eyo kufano butanyagwa. Nesoko nga tutuseko tutuse. Katsoko tumukuse tumutusa tulabate ngeje tugenda okudira mama we nokulaye kantu mu family eno nokujisa mama teka na yeso ngazali zifu senzi bunyo basi byange na katono mwe bale nyo kubanga mutugoberera edwo una rabise tumazo kwanga tumujayo ebite bade byangu ebade byangu tujja kunsubira ebita genze bulungi toka nyine mwe bale kubasi matuka
Okay, all right. Mubade wala iwalunji nyo, nyomba kulisa yonyo mwena. Buli abadala bensonga zo museziba nange. Ensonga muzirabye. Muzirabye. Teziriko kubuza. Emisinde mujira jotebe nsese. Ebintu bizibu, mbabuli na mazima, bizibu dala. Ne mwena wabadeko, Takari Kuruthum, Azaki ya Nambala, God is so great, Irene Sanchero, Mbale Konradi, Kwagala Ani, Mami Dabani, Sharon Namatovu, Ani Umlala Silivi ya Msubika, Mugenyi Mubaraka, King Doni, mwena mbatumide, mbabuzi zako, mwebale koje mkwa saganya, nsubida, mulibulu unji nyo. Mwebale jemu kwa saka inza yuna jemu sinzira. Mwebale nakandeke mtuwa. Okay. Maisonga mzira vye. These things, commenters ame jemu vera jebitandikida. Mubi manya bebo kuunja. Mwanga mate mkuunja miti. Mkuunja bantu. Norecho. Bantu. Abana bubwala na dala. This is a very big message. Insonga zinezi kutoka ngako. Tolinda bidala. Obula mche chisoka. Obula mche chisoka. Obula mche chisoka. Obula mwamu na fedja kwa wali mgende mwewe tuyo kusagiri. Chite gira. No mtu kwa gendo fumbira wa mriya soka hapo. Mwe gende leze nyo. Togu maraka kwa mkwano wangu tiyo gafula. Mtu kwa gendo kwa ni mkwano soko tuwale time yo mlawe. Chite gira. Togu maraka papa. You know. Ebi nitu visuro kubanga. Vitu bita ambulo. Chite gira. So. Mwebale nyo. Mwebale debala ibarunji. Hapa kwa lifestyle. Mwko zomri mkwa manye nyo. Atuwe baza nyo Edgar Wycliffe, sali, yes, the man behind everything. Ne team yone sigade, bonaba vedao, mwebali nyo kubanga mchukua saganya, tumitingate kuna kurundako, oro mkaga. Nze wasu Emmanuel.